Maso n'okuba nga musubscribinga n'okutugoberera nze waswa Emma muli mutya kanzuire muli bulungi nnyo mujebale bulamu buli butya gye musinzire Bivo Organic nga bulijjo ekimanga amasengere kwa Mukasa Road genda bakujjanjaba ennamba ebeerako ku screen onakulwa leero internet ebuganye essanyu kuba kubugaana okubugaana kuba kwakabaka ndowooza internet ekyamuse neekwata akaliro oluvannyuma lw'ebifaananyi by'omukulu Kyagulanyi Center mu Bobi Wine okusaasaana nga yewangudde degree mu by'amateeka era nga kitegeeza afuuse lawyer omutendeke we twogerera tetukyamuyita honorable sentamu katugenda gattangako erya council kitegeeza ki nti wali abadde bamuyita omulenzi mu politics omanyi bangi bano bampuuga n'abalala bamuyita omwana and olwokuba bannamateeka abasinga baali bamukubisa ekyo omwana awoza tamanyi mateeka naye kati n'okulwa kitegeeza bamaze okwenkana bonna bafuuse ba council balooya bannamateeka kitegeeza asobola okuyimirira mu kaguli n'awolereza omuntu alla nkubamu akafaanani nga Kyagulanyi Sentamu yerooya agenda okwolereza abazzi b'emisango oba gunaaba gutya kati ogwo simanyi nakumanya omusajja ono agenda maaso n'okuba nga buli kaseera awuniikiriza n'okusirisa abalooza nti wakusaaga era nga kino ebadde gesture y'amaanyi atikidwa ku university emanyikidwa nga Cavendish era nga awandiise obubaka obw'enjawulo ennyo mwavudde okuba ng'asiima bonna n'okutunyonyola byavaawa abambadde balowooza nti omusajja tasoma abalagiddeko bwereere bangi ndala bano ba propagandist ba NRM bangi badde baagala okubamu ebituli naye bambi abaswaziza era nga olwogwe nawuddeko ng'agamba nti abakulu abatanya kuteeka baatuta obudde bungi nnyo okukeba ejempapula za Kyagulanyi ne banoonya ensobi zonna we ziri naye ne zibabula kakana nga balina omwesonywa omusajja awangula digiri ye afuuke lawyer awedde emirimu kiba kitegeeza nti kati political world eyaba ne bayita ba land friends agiyingidde bubi nnyo era nga simanyi nakumanya kati olaba badde abazoganya wali nga tayina kati awokuluno ng'alina nebbalwa gyawandise n'okutunyonyola wa gyavudde mu by'okusoma bangi baali tebamanyi bangi mwebuza abadde ng'asoma ddi biseera kibudde ki okusoma kwakyukamu omulazi osoma online omulazi okusoma wiikendi levo Kyagulanyi yali kasobola okubeera ne batichazi ab'enjawulo like alina obusobozi n'obusoma n'amalako bino bye bibadde mu kusoma kwe Kyagulanyi agamba nti mu 2016 yayingira mu kibiina ekyasooka okusobola okuba nga atandika okusoma amateeka era nga Bobi Wine agamba nti olunaku olwasooka ddala yasomera ku International University of East Africa emyaka 7 emabega wetwogenda okulwaleero atikkiddwa ku gavendi kitegeeza university bbiri mwasobodde okuba ng'asomera 6 years down the road Bobi Wine agamba I couldn't have made it without the assistance and encouragement from my friends and family and there is no better time to salute them than now n'agamba nti sandikituukiriza singa saaliko mikwano gyange abo ababadde bantu bansindiikiriza n'okubaako byenkwasaganya mikwano gye be baliwa era bano wamanga bamenye ebbaluwa gyawandiise omubadde dia Kyagulanyi Sentamu kati Bobi Wine awandiikidde Kyagulanyi Sentamu ebbaluwa emwebaza kano kanga wasomero kanyimidde nnyo era nga Bobi Wine kino kyeyagamba Kyagulanyi nti atugambe nti we discussed this idea of going to law school as far back as 20 years ago while still at MDD department at Makerere. You continued to encourage me through word and action. Even when I dragged my feet to a few years, you led an example and did it today. I have also did it. Nti bwe baberanga akyasomera ku MDD ku university bamuyitira omudongo yanyumya ne Kyagulanyi era Kyagulanyi n'amuyambako okumusindikiriza okusobola okuba ng'ensonga zino azituusa gye zalina okugenda oyo omu owokubiri yani amuyambyeko okusoma wali ogubaita Don Sharif N onagamba nti it's this course that brought us together only for us to realize that we shared much more than just being law students but the passion for freedom and justice. I owe you a lot gratitude for the assistance throughout all my years in law school. Don Sharif N alaika yabadde amuyambako okupanga ku bibuuzo so ono yakizula nga
ebyali byagata byali bingi okusinga okusoma obusomi era ebatyo Don Sharif amukwatiddeko nnyo. Omulala yaani Lubongoya David namuwanikira kawo namugamba, Dear Lubongoya David, from the first constitutional law lecture that you conducted in first year 2016 at IUEA, I knew that you would be a comrade. It was your idea to transfer from IUEA, which at time was not yet fully accredited to teach law, to Cavendish University, which was already accredited to avoid future problems about technicalities. Eh? If, as if you foresaw everything that way. Eh, unaona bakagezi munyo. Kira kitegeza degree ne mikono jani. Ja Lubongoya, Lubongoya. Ye yamugamba namu amagezi. Namugamba Bobi Wine. Okusinza bwenda bamaaso wandifuna ebizibu ne gavumenti eno oba neggwanga lino. IUEA ebiseera bya 2016 yete namanya okufuna bbaluwa ebakkiriza okusomesa amateeka mu bujjuvu. Era mbu Lubongoya yamugamba nti munnango manyi tugende ku Cavendish kuba yekkiriza okugasomesa. Baleme kusumbuwa mmaaso kubamu abalabe nga batasomba tanyoba namabiriza tena byakkola. Nga batasomusumbuwa bambuuza empapula ze biki biki. Akusobola okumala kubateeka ebibuuzo bingi nnyo. So Lubongoya yali kagezi munyo ifo wa so. Nara bibili ali maso na mga Bobi. Tewe ibala. Jangu wegate kugavendish. Government jiyakirizo kusumisa mateka. Ogasomoga maleko. Era bwatyo bweba agenda yo. Bobo ina gamante ulingi ya nababalichimu kwa gamba wali nabbi. Mwishintu chino. Katina umundanga ya ugerida. Umutina ya ugerida Lubongoya ku Bobi Wine. You don't know who Lubongoya is. Nduza katimula message yono jeva. Kila gant from far away. Bava wala. Akamesa jakalala, akawandikide Babi. Namugamba, Dear Babi Itungo, I am sure I wouldn't complete this course without you. Sometimes inconveniencing push. So many times I felt like giving up, but you would never allow me to leave the mission incomplete. Only you know how many times I came close to giving up. Thank you for always keeping me encouraged, nourished. Now that I am your encouragement, nothing is too hard to achieve. Thank you, love. Ah. Oyo byonna yabadde byonna mabega kufumba mmere jalya butamuganya ku stepping down buli kimu nga kyagulanya Babi ya pushinga era bwatyo naye namwebaza. Then agamba to the helpful teachers, fellow students, thank you for everything. Abayizi n'abasomesa bakoze ogwabwe. To the lecturers that made it hard and eventually impossible for me to graduate last year. Well, you let me get everything in place for a legit qualification. I was initially mad at you, but I was wrong. You were right. To those who always mocked my academic qualifications, you pushed me to pursue this course. Thank you. Eh, ndoza ino kuguraduate kwa mwaka buwede, na yeni mamulemesa hawa somesa, na yeni mbagana mna bao, na yeni ndoza agamati ya limuchamu, bamu yambi kwa chifinga chali yetaga. So na agamati, nedi abo, abadde bamusumbwa nga bamale mabiriza abadde basumbwa empapula zebuli kaseera n'abamwogerera n'alaba inaaleemu abagamba nti mukoze bulungi okunnyamba nyongera okusoma messages zino. Bobby still agamba wano nti this did not go without challenges. I was supposed to graduate last year having completed all the requirements for the award of this degree. However, because I had missed few lectures in one of the course units, I wasn't allowed to graduate but instead subject to another semester of re-attendance for the course unit. I took the new challenge with grace and ended up waiting for another full year to graduate. Many of my classmates graduated last year and okay. Ya ina kukuladuti nga mbwe kukwede bila bili mwesa meti ya soma ya yosanga nyo ya mga mademu ila watu ino gumikiriza amaliku guno mwaka. Then Bobo ina atunyumiza stila tugamanti recently. When news came out that I was set to graduate, the usual detractors got busy and made every effort to stop me. Some people ostensibly working for the regime and the other detractors went as far as petitioning the National Council of Education officials, went to the university and demanded for every document regarding my studies, including application form, admission forms, all class attendance records, written exams, coursework of all the years and my tuition payment records. It is after every detailed and intense investigation, I was cleared to graduate today.
akomukawulidde abasinga okubeera news abagambye tingawo omanyi gavumenti ono bweteewummuzaako n'ebintu byayo byategerekeka erimu okukola ebirina okukola nedda mubirala baasindika aba National Higher Council of Education bagende banoonyereze ku buli kapapula ku school fees gwe yasasula record z'ennaku zeyamala ng'asoma education buli kimu kyonna kyonna nga bonogamba nti obadde osoma nti ye okakasa abakulu mu gavumenti baasindika aba education batandika okunoonyereza kankaddemu agamba nti recently when news came out that I was set to graduate mbu oluvannyuma lw'okuba nga amawulire gafulumye nti yali yeetegese okuba nga agenda ku graduating the usual detractors abalolyomi abatabanyi b'embeera abazoganyi baakola buli ekisoboka kyonna basobole okuba nga balemesa Bobi Wine ku graduating Bobi agamba nti bano baagenda ne bateeka National Council of Education kyo kitongole ekikwasaganya ebyensoma waggulu wali university biki ne bateeka ku nninga ne babasindika bagende ku university basabe buli kapapula konna akeekuusa ku nsoma ya Bobi Wine okuva ku lunaku lwe yeewandiisa application form admission form emukkiriza okubeera ku Cavendish aba Council of Education bagenda maaso n'okusaba buli attendance record buli lunaku lwe yasoma ne lwe yayosa bagenda maaso n'okuba nga balibuulirizaako baatwala obudde aba High Council of Education okwekebejja buli kigezo kyonna Bobi Wine yatuula to make sure banoonyamu ensobi ezabawula baagenda mu maaso ne banoonyeza ku buli koosi waaka koosi waaka zonna Bobi ziyakola baazinoonyerezaako okitegedde ne batakoma okwo ne beetegeeza ne school fees beekebejja buli payment ye abadde asasula atya abadde azireeta temuwa byabwerere ne school fees ne bamugendamu era baakola buli ekisoboka kyonna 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 ne bakola okunoonyereza Bobi agamba nti a very detailed intense investigation baakola okunoonyereza kwonna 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 to make sure nti bamulemesa okusoma naye baagenda okumaliriza nga olipo obunawona Bobi Wine abubuuse kitegeeza yali mugezi nnyo era nga ndowooza fowasiya yali lubongoya kitegeeza boogera lubongoya ati musajja alimu amakoona muli mukusaagamu Bobi agamba amushuwa the regime and those who were always eager to please it very disappointed era balumiddwa nnyo bira tubalaba bahudu Hussein bawandiika bwe bayomba bawandiika bwe bayomba baga mu musajja nedda kijja kusoboka Bobi Wine amaliza agamba bwati let me also appreciate the ghetto people be bana bantu be baffe who always challenge me to challenge them over the past 2 decades you guys have kept me on tenterhooks to be the best of myself and give my best energy to everything I do because I know that by doing this right I am inspiring millions of others to ulokole byakabi otuzamu amanyi and let today inspire you to know that you are never too late to pursue your dreams and achieve them such days usually come with mixed emotions for me I know mama would be so proud today but I'm comfortable in knowing that she's looking on from above with much pride above all I thank God who has always seen me through every challenge every hurdle God is great bwacho mukuru chakulanyi sentamu bwasodo kubanga kuandika obuzibu n'obulipo bwaisemo okusobola kubanga tukiriza degree eno ebadde ebyafaayo nazo kubanga kyakivinganyo nyode bino ebadde emyaka mukazi nakubanga asoma naye bazabona bamukwaddeko tubogeddeko nayogera ku bakulu ba gavumenti n'ogadde bamulemesa okutikkirwa n'abeebazamu abasemba bachampiyoni be abamuvudde kyali so kyakuyigirako you never late for this. Nze wasa Emmanuel.